Emirundi mingi abantu batwalira amateeka mu ngalo, nga bakuba oba okutta abantu be babeera balemeddwa okukwatagana nabo. Bwe babeera bakuba oba nga bamaze okukuba, bategeeza poliisi, era ebiseera ebisinga obungi poliisi ejja n'eggyawo omulambo oba n'etwala omuntu abeera afunye obuvune. Kino kyongedde abantu okutwalira amateeka mu ngalo. Munnamateeka Kabusu Moses agamba nti etteeka liragira poliisi okukwata buli muntu yenna gw'ebeera esanze mu kifo ewatwaliddwa amateeka mu ngalo. Mu mateeka tulina omuntu gwe tuyita principal offender. Principal offender y'oyo kennyini nnyini eyakoze ekikolwa. Agamba abantu bangi bajja n'agaa, nze sinze namukubye, nze nabadde ndi awo ne ndaba mwami Kabusu ng'amukwata n'amutema. Naye gwe wabadde okola ki? Nze ate munnange n'alikoze eki, nange nabadde ndi awo ng'ambalaba. Kakati ne bano abalala ba offender, abalala ba joint offenders. Mwenna etteeka bukatugeze, bwekuba mada nga mumusa omuntu era mwenna muvunaanyibwa ki mada. Kabusu agamba nti bano bonna amateeka gabalamula okusinziira ku mbeera gwe batusizzaako obuvune gy'abeera alimu. Singa baba batafudde omuntu naye nga mugezezzaako mutta, mwenna muba mukoze attempted murder. Singa aba nga alumiziddwa unlawful wounding, obanga mumukubye ne mumuleetako obuvune obw'amaanyi, mwenna ababadde mu kibinja oba mu kakundi muvunaanibwa kyenkanyi ng'oli yekka eyakituukirizza nga muli awo mumukubira enduuluno n'okumuwaanawaana. Nze Sulaimani Mutebi ku lwa Bukedde TV.